mwana muwala miaka 27 gwaita prati yasambide nyumange abade kirina abade kirina mulongo sabara balongose waka yakera kumachana abba zabu omuchalono bali bakamuleto banga lya wiki emu nakumukaga wiki biri nga zabu masawa saba bintu byokwewunda ebya piki no muli necklace ze bay zonna zibuze munango omuchana asituka ne yokubira ndulu ku police nga ganti munango omuchana mwana mwalo no gwemba dena akaleta kirina yanziba bagenda okunonyereza n'okubuuza buzanga talina kujulizi bumulumika nebamuta bwato mwana mwala naateebwa n'alya butaala nadda ku mirimu gye aba ali obutaala omukyala engeri gy'ataboneka ngaatayinamu ku majja n'afuna ba private investigators bwebafuna wane waffe ogwo gwe mulimu gw'ensinga okukola mu bulamu private investigator kuba asinga private olaba mu Uganda private parties za njawulo zisobola okugamba ogaya atunonyerezaako owaye private investigator bamufuna ne bagaya ne bagwa ku kafo akatunda ebintu byokwewunda bino era ne balaba footage wawo nga mwana muwala abibaguza wabula mwana muwala yakalambira purati okumanya purati taoneka yakalambira ku magulu gabi naga nti ogolabe just amfanana leta footage alaga nti kuolwo sali ye waka nali eno mukutunda byakwewunda nti nali ndi mukutunda necklace zo gwe tulage nti kuolwo sali ye waka oyu mulala nnyo amfanana bufananyi nze kuolwo nali waka omukyala nga talina wayinza bijja era bwato mwana muwala yaweebwayo ko Jessica community service awo nga ketwaweebwa nga batukutte mu lockdown twaweebwayo ka community service awo kiruddu nanga ababiba nga batulaga tukubira gwe mulimu gwe baba community service pozi bali nabo 12 balambirira ya mwe mwali batono ate mwe baba vuga fete batuvuga oyi Singaro adde muradde. Barengera ganti wungire iyo na ye. Gamuto. Wa mabo ofisa sinza butabakona kona dalaba osi. Aba police ezenja olokusingira dalala. Bo ofisa aba traffic. Na dalama kasane nakuzino muri kawewevu akakuba katonya tonyam. Ne walolo embayitako nenkwatibwa enaku na dalaba traffic ngo mulaba mwana. Akasana kayi bafachi nensi avaona debali ne umulira mukati ofachi nensi.